Nabwe kiti obukyabuziba buno obulabisa mulamu yabulabako gwate omuziba anaabulaba atya era Bambi akoteka mutwe bwatyo n'asirika. Gwate atamanyi nti era obukedde oba tebunnaba anti gabeera gabumbidde. Nabwe kityo buli omu gyali gyasinzira gyalabira omwezi n'enjuba ekivunulwa nti buli omu bulamu bw'ensi eno alina ekimusuza nga kunadde nga lumonde mu kikata ekisala ekyayi kirekera munyeera kubonaabona. Bassebo ne bannyabo, nze Mr. America Uganda, tusaba ku magezi gammwe. Oje baliko mukulu wange kansubira oli bulungi nkugoberera nnyo kale manye gange bampita James Geegamu ndi mu ggwanga lya Kata mazeewo emyaka mukaaga nga nkola mbadde mwami mufumbo nga nina omukyala e Uganda era oluvannyuma emyaka ebiri mbadde enzirayo naye nga tafuna lubuto mirundi ebiri vacation bbiri vacation yasooka nakolaki nakyala ewaabwe ne bammanya ku buko nenkola ebintu ebyo byona okukola ng'omuntu mbadde muwanga ssente mu budde ng'omanyi mukazi waleme kwegomba kaakati munnange nemuwanga ssente akole business naye nga ssente zifa naŋŋamba ayagala kujja bwe nenzimuwa naŋŋamba mbuya gwa medico nemuleka muwa omukisa omulala nemuwa sente z'enkoko naŋŋamba enkoko zaafudde nemuwa omukisa omulala akati eseezi nasembayo omuwa namuwa 5 million n'akola bizinensi bulungi nnyo bwamala okugikola ne bagenda mu lockdown bwe yaggwako omukyala we nasitula ebintu byange n'abitwala yagala bulungi nga twawukanye nemubuuza kiki ekitwawukanya naŋŋamba nafunye akawuka akaleeta mukenenya kweganga byange tebikwatagana namala naŋŋamba alina siri alina olubuto ng'emboozi ze tebikwatagana n'eddakiika n'eki ate nga yakikola n'atera okudda kubanagenda nali ninza ekisaawe bakiggula enzira e Uganda. Nabwe batyo batujja emize ne batufaananyiriza ddala ng'ow'eggaali aloga nti oluvaawo ngenda kuwanga mayembe ga ggaali yange. Bassebo ne bannyabo, tusaba ku magezi gammwe. Kakati munnange niki mmaamazi nemugamba nze kye nsaba ninda nkomeo tubituulemu tulabe obuzibu bwe buva owulira naŋŋamba kale kankoli nti ekyavaamu kuddamu kkuba ku ssimu ye nga teriiko nenkubira nnyina naŋŋamba nti omuwala yamufuna omulimu bwalooya owulira nineebuuza yabusimira wa wanze nagina omufuna nga yali asoma bwa mass communication Endejje University kakati bwamala okusoma n'abulwa omulimu kwe kumuwa ssente alonde enkoko enkoko n'atazirunda mwente nembeera naye paka wenakyala ne bamunkwasa n'abamikono gyange kati neebuuza obwalooya yabuyigira wa muba nemubuuza ebibuuzo bingi nga ndaba mbuzaabuza kyava nvaamu naŋŋamba mbulikaninde gwonaakola bizinensi neetagwa kwe namugamba maama namukolera omulimu omuwala ate oŋŋamba otanti akola mbwakola bwalooya kiki kiyanzeemu nga maama nensiga nga ndi konfuzi neebuuza kiki nakola omuwala ono kyenava nkubira sisita we naŋŋamba ebigambo bino nti wamugamba nti wamulangira ng'obutazaala mbu kyekyamuluma n'atwala ebintu byo nemubuuza omuwala ono yansanga nnina omwana nga nazaalako maze ebbanga ddene nga tafuna lubuto kati oŋŋamba otya nti no ekyamutwala mbu namulangira obutazaala nze namugalwa bulungi naye bwetyo nagala mulamu wange nti nno oba ozaala oba tuzaala nja bba naabwe naye tujja nnoonya eddagala kati kyenneeza liyeekuba empiso nga yajja kuwanga kunziba olw'ensonga yageze n'atera okudde n'asitula bwekimu n'akitwala mu bulumi yasoboka dde nga 15 bwe bwafudde owulira ninga omanyi omuntu ekyasinze okuluma kumpisaamu maaso abantu be kakati kyenavudde nkolako lisaaki mmanye amazima yalina muwala ngaeri asonaye mu nyumba n'abiŋŋamba nti yalina omusajja mu nju eyamusigudde mu nyumba mwe baali basula nga nze abawa ekyokulya buli kimu kyange kitegeera byeyamusigudde n'amutwala kati obuzibu bwe ntisimanyi oba omusajja wakukyala okwo oba waawa simanyi
Ngo ya mkwata ni sente na mkwuli le gali kwa ya tambuli ya chenje ya lockdown. Kwa mati wakiliza kubera kabali nyama motoka. Chitake ya mkwana. Nchi mamazi. Olutata muima terumalante njini muwataba ebikere viza njina mnyumba. Na wechitio erigwa litovu. Buli kujijira kumacha mumatibo na govude. Bwomanyanti dalambotufu. Nalongo yali lwakabize. Kakati chenakula ninonya blaza ni mga blaza muko ya mungu kwa asa gwe na uomu tuwaro ngao manye mbuko ntu gowe nkoko ni mga njaga lako gana sita wambuli chitufu chiche na muko la hanchi manye sista we na mufuna ya nga mbika mbobi no mbunze utuwari mbukesho ni bafirwa ni ngano okuzika mbubo futuwa firwa nga bajanga nibazika mchicha mtuwala tinebu zo mko buwabata zise chiretela kubba mwana wa muno chitegera chiretela kumujo gira mnyomba kuleta musajia kari mnebu mbwendimu nyebu zensu wanga nabuza ako mama nimga ni mama dara chichie chatu waze vintu yange mwana woku nziva. Mama yanzamu ebigambo bino. Yangamba mwana wangu omwana ngalwa mufula au sigara. Nenkubira singa. Singa yangamba uzaji yafumbirwa nyumba omwana yesasula. Kale nebuza family chikachi ni yantwalanga gobatamanyi. Omwachi tifunali mwagala sinza kwegana. Na ye mpisa jiwa neisa mga wazadi na no umwana banjuga, bamanyita nini uzenisho kwenye wa simanyi na ukapakati nchebo sitegera wano na kumwaru wa agenda jeru mtu watu seka katu seka kumbi nari mku parking chito yivine vya nemo tegera muna ye nga wichiri nditoso wakebe la mutima kumange jisingo unji jeju demboge ebiruwa viera virewa na ye nokujukira akadda nyuma kaberamu olukuske kubanga kya bulijjo ekijjo manchinyaga bitono tusaba ku magezi gamwe basebo ne banyabo obulumi nga wobulidde kusaidizo na kuba brothers ne sister tujja saba kuteesa kwamwe afunya atya ku magezi nga wobulidde ebintu bino kyenkulekeddeyo kiri nti sinza gamba nti singa yagala kunze basente yandinze byezonna kubanga kuva we natandika sindi gwe nalinzi wanga mugamba je kweze zaalya nezaateka kuba mu banka zaawa kewa mama nga yazitwalayo bwena nga bikola bulungi mu myaka gye mmaze naye ere nyumba gizimba yaliyo yagula matiriyo buli kimu kuva we mbadanga gwe mmaze naye nti abikola bulungi niki ekiweza nkiri wamu paka kati ekinneewunyisa. Kwa ukunzi wa kusawe sema yu kusele na abu tuwala obo na muo wa wamu. Nibi libyo nina. Nibi kula angapo lonji. Nibi nini ya kwa liko nesente. Na ziteka kwenyumba ya natika kumilioni uwe mwemi tuwala habili ya. Ziteka kwenjo kwa wajizimba. Kari kigambe yu ntuwe mubi yewu nisa. Atinga bitufu. Obaya liatu gatika. Mwumu sajia. Kali ya nemo tegera, anganze, nalidara kutu yatu kejaraga, kali bidi ya ubibuza, weza mganda wange. Nabwe chitio, ngabwe chiri, ntulu nkwa yaju, chavuli jo, akana kuli yaka amemvu, kasoka susa akulimu. Bekasusa nawe nususa, noloza antika kuyamba, ebisere bisinga, tuba madara. Mganda wange, nkula msiza kwenye sebo, jebali kusebo, osibiuta na sebo. Kati mganda wange, omanyi, walo chitu ito kusengeja. Bwembuli debi ntu vinonga jibitandikide, kamuna angeno. Ebisele visinga, abantu wa mu, badira echaliwa decho kuruwa nise chinene. Bachifuse okunafuyo omuntu. Chechitia. Bine bintu mbira bie koko, ntino mwala, usolo kufa unokuwa no mwala, usolo kubeira unokuwa no mwala. Na yu mwalo yunga,
obanga ayagala okukulemesa okugamba ekigambo ekinene ennyo, ayinza okugamba ndi ku ddagala, ayinza okugamba ndi HIV positive, ayinza okugamba nina siriimu, ayinza okugamba ekintu kyonna, naye ng'akozesa ekyo nti akusigemu entiisa, ye omuveeko akwata amakubo ge amalala. Ekyo tukirabyeko ne ku basajja, bakikola nnyo. Omuntu tugeze singa aba ye alemedde ku muntu. Lwaki njogedde bwentyo? Ekyo ŋŋambye n'emboozi gye nsengejjeza okuva emabega. Okuva emabega ndabira dda ng'ebintu biri mu vvulugu, nti omukyala ono nza okuba nga yafunayo omuntu omulala, nga yakozesa chansi yo ey'okubeera ng'oli bweru. Ekyokulala nakyo sijja kubeera kikumi ku kikumi, naye bannaye era ne bwanaba ng'alina obulwadde oba ng'alina akawuka, kigambibwa nti nno omukyala ono teyali mwesigwa mu biseera biwaviirawo okugenda ebweru okunoonya ekikumi. Tugamba essaawa eno ye ali ku ki? Munaye bwe namubuuza ekintu ekyo yaŋŋamba nti maama we amazima gali nti abakazi sitaani, naye zikatuli wambuuza ani gw'omanyi mu nsi muno? Sitaani ye mukazi. Omukazi akola ekintu ze, omukazi atabula obutunda ng'ataddemu obutwa naga mukwano nywako gw'owoomerwe ng'ali awaseka bino kumba ali mukutta ye mukazi. Bwe kityo nze Mr. America Uganda, tujja kusaba ku magezi gammwe osobola okuyita mu comment oba okugenda ku +974 77 71 81. Bambi n'essaawa ya leero Blazon yeebuuza obuzibu bwe musajja wattu tayina buzibu, owulira otya ggwe muli, ggwe kiki ky'olowooza ku kino? Mubeere bulungi. Eyangeri 0705 9 13 13 ye Mr. America Uganda. Weewaawo mukama bankumire, ngambye ya mwana mulenzi eri +974 77 71 81. Musajja wattu ali ku kyeyo atetenkanya obulamu alabe ng'afunira ekigulira amadiga eddiba, naye nga be yaleka e Uganda olunkwayaajo lwefaananyiriza nga ekyeya kyessanansi.